tulinze tulabe nezinendara eziri mu bitunde birara mukororo mu nakasero nawarara nazo ajya kuzigarawo uba ajya koma kweno yana rufenya turuza ntari mu public relations ntibandabe ndinsobora kugarawo na rufenye mu ubogarawo na rufenya tikitegeza nti ogaddewo bitocha chambers ebirala mukwanga tulina bitocha chambers bingi na rufenya yemu kubyo kati okukere ncha nogarawo techi mbugumiriza obadde olinda kyo kugarawo ate nono gwe balese nao new IGP abadde ya assistant IGP wa Jeno Kaihura abadde nga wachita advising amukame. Well, it's a good move. Niete tende tera katuyo ntinsa nyuke na rufenya bamugadde. Thank you very much. Muruganda okugalawo okwekifo kino ena rufenya nze lyabadde sanyuli yange ne sanyuli abantu bange ababusiya ku municipality kulokuba twaba na twali n'abantu kumpi bana abakwatibwa mu kifo kino. Ate ng'ekigendererwa ekya gavumenti yaffe ya NRM okujja mu buyinza yali okulwanira eddembe ery'abantu naye mwalimu abantu nga beerimbiseemu ne bakozesa ekifo kino mubi nnyo okwonoona erinnya lya gavumenti. Nze ngamba nti Nalufenya eyo ebadde mbi kubanga Uganda Human Rights Commission yayogera ku detention offices za Nalufenya ne committee ya parliament yagendayo mereta report nti tulaba nti